Linya lya fe. Narungu namakura magubeti. Wanuja odi mwaka ki? Nze kugamba nafumbirwa wano baze wange yajja wano mu bwana mu ebiri. Ate nze ne nzija 1906 kumalogattibwa netujja wano netutandika okukola ki okwezimba oba okweyiiya. Era akayumba kaakasooka nakasanga wali kaali ka miti. Kati bwe tujja akayumba ne tukaleka ne tuzimba wano. Era buloko ziraba ziziri za musenyu. Nayi. Ne tubeera awo. Era bwe twava ne tusooka ne tugendako ejjinja naakola ate ne tukoma weera. Nakola mu yali muzimbi. Kati bwava mu buzimbi ne kuyingira ki? Emyala bagiyita emyala. Nayingira. Enala e. Enyala e. Ndoza yayingirira jjinja ate ne tukomawo eno. Entalo zino zonna zitusanzeewo ndoozo ndaba bwe nfaanana. Zino zonna zitusanzeewo. Najjira mu nsiisira n'abaana bange. Kaakati nakati ndi wano. Abaana bange mbazaalidde wano. Basajja bakulu. Bazadde baana bannaabwe beebo. N'oyo naye azadde omuzzukulu azadde omuzzukulu n'omuzzukulu n'azaala. Ekiwulidde. Nina emyaka 8. Naye kati ndaga wa? Wa gye ndaga? Ddala oba nga ndi mu lutobazi ogwo omuti gubeerawo omuyembe ogwo. Guyinza okubeerawo. Omutuba guli guyinza okubeerawo. Kabaka njagala. Buli kimu fiya byonna. Yonna era olaba awange waawufune wabannaabe bonna abo bonna amayumba gaabwe bamenye bansanzeewo era bano abaana bala babadde batonyi bonna bansanzeewo wano naye kati ndagewa. Mwagala okuyisaawo lwakasomesiya nina nyumba gye mmanyi walala naye ekibuuzo kyendagala osooka okubuuza nga sinneeyongerayo neema ebaddewa mu egyo gyonna emyaka 25 gye maze ku kitundu kino ate nga maama ate nga bagenda okunzaala olwedde nga ennyumba eno weeri ye nenyumba gye nkuliddemu bano baganda bange bano bakulu bange olwo n'abalala be mutamanyi obadde ovanga eyo nga ensi ekukubye n'otuukira ewaka fere tulina nakyalo gye tulina kulaga nabadde nsazeewo okuyimirira okula famire yange oba kufa nga nfa banne tusaba gavumenti etuyambe mufunire baganda bange we balaga kuba tetulina we tulaga tuli bantu banaku tetulina bataata twalina maama banaafa ne bataata yafa mutuyambe bambi wano tekibadde ng'ekikala kyaffe ng'ova gy'ovudde n'ojja n'otuukira ewaka kati tuba ne tugendewa nga n'emirimu gye tulina gye tusobola okuyimirizaawo famire banne mutuyambe tetusinnaka bannaye ndi mulamu naye nazirika buzirisi naye ndi muntu mulamu era badde bankubira amasimu nga bagamba nfudde naye nze kye njagala okusaba bambi muyambe famire yange efune weebeera nyimiriddewo ku lwa famire yange munyambe kuba n'ebiwandiiko weebiri tetwabbawo lino ettaka baatuzaalireko kuba mukulu wange alina emyaka 36 ne bamuzaalidde mu nnyumba eyo neema yaliwo mu egyo gyonna emyaka kyembuusa mutuyambe mufune mutuuza temusaba kubula nnyumba ya bukadde 10 ati siko ne tufuna we tubeera kuba tubadde tukuŋŋaanira wano ng'ova gy'ovudde lufumo ne uba buganye ng'otuukira ewamwe banne kati tugenda kudda wa tutandike kwetunda ku street ate nga ne bamalaya mwabakoowa tutandike kubba bannange tukole kimu tuyambe muyambe famire yange kuba tetulina bazadde bazadde baffe baatuleka tuli baana bato olubiki gye tumanyi bonna baafa n'okusoma kwagaana abamu ne tutoba ffe tetwagala bya bugagga mamoto nga ffe twagala watuteeka luba gavumenti mutuyambe.
Mama wange yafanga omwana wange omukulu wa myezi esatu. Kubuna obudde alina emyaka 12. Kubuna obudde sina wapadde katusula Waabweru mu nsirisi baluma. Tusula mmeze tuna kyakuba kyakulya, baba ntuzunga nabo. Naye twebaza BBS kuba etuyambe kuba twatandika okwogera. Ngeno kunje tusoose okulangaera g'amawulire gaffe. Era tubeebaza naffe ekisinga okwagala tuba twagala bwenkanya. Batufunye we tulaga, tetunaatusabaana. Bajijjawo kubaga yali munsi yaffe tetugenda kuba nabonera munsi yaffe tubeere ng'abanaku bamulekwa naye nga sabekisi ate abagwira obugwira bababiyitirira bwogerako ne babakwata ne babasiba tujazinoonya wonna we ziri e Uganda wadde naffe abannayuganda tweyagalire munsi yaffe balekerawo tubonyabonya wonna we ziri tumanyiwo mwami Museveni kyenkusaba taata nakwata obululu bwange ne mbukuwa emitutu mmeka sizimanyi emabega okujjako munaku zino naye emabega mbadde nkugobereranga nga manyi oli mwannyinaze oba oli mwannyinaze kubanga emyaka gye gimu mwami Museveni nkusaba otuwe ekifo wetu batulaga kye nsaba taata mwami Museveni sirinawe ndagera sidawe ngenda kubeera gano ge gabadde amaka gange gano ge gabadde we babadde obulamu bwange obwekikadde nga naawe bw'oli eyo bwe weetegekera nange wano we mbadde neetegekera taata nange etegekera tutegekere ffenna bwe tubadde wano taata Museveni tukwegayirira tetulina musango olutobazi tetulutegeera singa mwajja ne mututomesa nti olutobazi lwe luno twalibadde tutegedde naye luno si lutobazi twagulawo nga wakalu manya gange ze namala teopista mwambadde mutuuze wa wano twagulawo obuwunzi tetwesonzaawo bwesonza naye nema teyatuwoninga bajja buzi ne batumenya mu kutumenya tetwaliwo ebintu ebisinga byayonoonekeramu omwana wange yali afiiridde nabbaali bamuse n'omutaka okubya ebbulooka naye mukama yazza bibye naye twetaaga buyambi tetulina we tusula tusula mu busiisira enkuba leero etukubye etuggwereddeko gye twali tukolera nayo baamenyayo bizinensi zaffe zaafa tulina abaana tetulina kye tubaliisa
nafefe nyini nyini kati nganze ni mchala muzito nayo kuva ku macha singa nakinata de muluto olensonga sina wenkajja sina wadobu yambi sina wedeweta sina mama sina tata sina buli kimu ndiawo akayimba kemba densigaza nako bakajjewo atanga twagula obuguzi nganenda gano zafe ziliko stamp yabachi yabachi yamani tetwe senza wabula twetagabi neyo tewali nomwatu yamba ngafe kwegamba tuli mfuzi tulinga batali banna Uganda abagwira babayamba nnyo okusinga fe banna Uganda kati fe tudukirewa ngafe banna Uganda twetagabo enkanyi batulirire kubanga litwe senza we senza tetwabba bobbi bagamba wanema nene matujise eminundi mingi ejepi mewe koma ya gano tudamu tweta agabu ya tusula wansa wali tula wansi walero ya tugwere deko batu menye chama zime vintu yonane wale menye la mba tatuli na chetulina wade kwanze nalingeze na mtu wani kutugula yu kukwe wame mbutundi wali kumezani na gendo kudange nyumba ziri kutaka ebintu yonane tewali chavamu buli kimu kyonna kyafiire mu kyeyonoonekero omu era tuli awo Waabweru mazima badde nsabayo ku muzira kisa yenna kuba nina abaana sirina kiddako abaana bali mukaaga bali awo tebasoma balo baatandika okumenya abapangisa bonna ne badduka mbaddewo n'emizigo munaana gyonna baagiwa ku ttaka kati sirina kiddako tuli Waabweru sirina wenteeka sirina mamange sirina taata wange nze sirina nga bw'okiwulira wabula bwe wabaayo muzira kisasobola okunnyamba waakiri nanfunayo basaponsa abaana bange ne basobola okusoma ne nfuna ne wenzira n'ekyokulya andibadde bannyamba waakiri ogambye ne kati ne bamusula abo bagoba Waabweru bagambye bagenda kujja batugobewo batukube mu bagenda leeta enkambi y'amagye egenda okukuuma. Tetumanyi we tugenda kudda. Tetumanyiiwo. Amannya go? Nze Nanjumba Anet. Nabadde nakasuubula omuceere. Nasuubula omuceere gwange mbadde nga ngikozesa nga sitoowa ng'ate nsulamu. Babajja bagimenya ng'omuceere gwange mweguli bonna ne baguziikiramu. Ate ng'okugusuula nali neweza ssente mu Pride. Bampola miliyoni 300 ne kati sina gyengenda kujja ssente za kusasula looni. Zina wensula zowa zino. Ngata n'omuceere gwonna gwonna baagwonoona gwafa. Kati sina kyenzizaako. Abalondi bagenda sigala bammanja sina bwe ngenda kukola kubasasula. N'abaana bange tebasoma. Tetulina we tubeera, tetulina byakulya. Tuli awo tetulina yadde. Tuli ng'abatali mu ggwanga lyaffe. Bwe bajjana eno batuwa ebibakula ne batugamba. Batwadde ennaku abiri mu lumu. Ennaku abiri mu lumu bw'oba nga tokkiriza kuvaamu ekyo ekifo. Teekayo okusaba kwo, okuteekayo mu kkooti. Ne tukola enteekateeka ne tubiteekayo byonna byonna. Naye kwabadde ng'okutuddamu, bazze kutumenya bumenya. Ne batumenya nga tetumanyi nti nno babazze. Kasita batuwa ebipapula ne batugamba tuteekeyo okusaba kwaffe. Bwe twakuteekamu okutuddamu kwabadde kutumenya. Tetulina yadde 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 kyetuzzaako. Kati nze simanyi na looni kyengenda gisasuza. Nagijja mu Pride e Nansana. Bampa miliyoni 300. Simanyi wengenda zisasula. Simanyi na kyakuzzaako. Kuba babanka bo basigala baagala ssente zaabwe. Tebannakubira ku ssimu yonna. Loan officer wange yajja. Bwe yatuukawo n'ambuuza ki ekigenda mu maaso ne mugamu naye bagenda okutumenya. Bagenda tumenya naye simanyi kyakuzzaako. Bwe yagenda siddanga mufuna ssimu yonna yadde n'obbalabako. Naye nga bo deeti yaabwe bwe tuuka baba baagala ssente zaabwe. Kati simanyi ngeri gye ngenda zisasulamu.
kuba sina kyensigaza yadde kubaye mba sina nawe sula sina kyakulya ngenda kujyawo sente nsasula loni miliyoni asatu byotuwa obuyambi bw'okulya bw'okusula onalebo nankabirwa omanyi kukoledde ebbanga ddene onaibose ninde mmanyi kole de banga deni nga sikutawa donate 10 tu sababu yambi jemuli aba position bo bajja batu obuyambi mu bakuba bukubi kati bava tu kubati ya gas ochubira echo sich kola kwanga kino chatu tebo na muri eyo mtu de mukalakase emyaka ne emyaka mukadiye mkadiye musoke mtu obuyambi kubanga mujja tu echa yani wadde tulibe.